Nze mpagira Daniela muka Kamiliyoni. Kamiliyoni, woba wakuba mukazi wo, Daniela anobe omukazi, bamuyisa bubi oyo. Ba celeb, mulekeraawo okukuba abakazi. Omukazi omuzaddemu omwana, omuyisanga kasasiro. Mulowooza Daniela musiru? Byayogera tabimanyi? Do you know what that woman went through? Oli eyo oli kasimuko. Daniela yakoze omuntu ngaomuyinamu abaana basoba mu 3, oyinza okuba nti tomwagaliza. Wano teri asinga Daniela wano teri asinga Daniela kwagala Kamiliyoni. Daniela ayagala nnyo Kamiliyoni, era nebyeyagumira mu bufumbo obwo yabigumira kubanga yali ayagala Kamiliyoni. N'omuntu atuuka n'akutama. Omukazi omuzaddemu abaana, omuyisanga kasasiro. Mwemwagala abantu babakwate batya? Maama w'abaana bo tufunye na budde kumuwuliriza. Omuntu wavaayo n'ayogerako Daniela yakoze bubi, yakoze bubi. Gwe nnyoko singa bamukubira mu maka, oyinza okuwulira obulungi if it is your mother? Nze I side with women, naddala nga omukazi alina abaana. Tombulira bino bisajjasajja bitategeera. Omuntu lwomuzaalamu abaana notandika okumujoga, omumanyira manyira. So Daniela, noba ate yogera buli kyoyagala okwogera. Wali mukyala mugumiikiriza, ne bakuba, ne bakuba, they beat you up. Kati mwagala omukazi asirike? Mbwebyo teyandibyogedde. Obadde ayagala ayogere ki? If the woman was beaten, that's wrong. Neteekateeka mu bufumbo bwemutali obwa mwe tebabakuba. Is there omuntu omukyala ayagala omusajja akukuba luyale oluvaayo? Mulekerawo okukozesa amannya gammwe okuvaawo n'ebikolobero. You have done bad things to people, then you are using your name to hide who you are. Abakyala bayita mu bingi. Mothers go through a lot. Nojombulira omusajja akuba omukazi, tukube mu ngalo. Nze tombulira, tombulira. Daniela, noba, noba. Nange nanoba, nze saanoba, nze baali tebankuba. Infact, story za Daniela zikwatagana n'ezange. Nange mu bufumbo bankubanga, nenzija nembagamba, banne, omukazi ankuba. Mwadda mu kuseka. Era Junior, Sister Junior, tojja kusobola bufumbo. Nze tewali ajja kuddamu kunkuba, ekyo kyo nkibabuulira. Ebirala byonna tubikole. No woman will ever beat me again. Manyaba bwe tubasiriikirira mu marriage, mulowooza tuli basiru. Nze ono omukazi yankuba katono nzijemu amanyi, era nga muli omusinika mannyo. Sister Junior, guma obufu ngumirewa. Ebirala byonna Daniela yandibyogedde, naye ki ekyomukuba nange it torments me. Mutwale ne ku poliisi omusibe.